Tukyali ne Hisense Nzuba Kyagulanyi Ssentamu ng'akyatalaaga ebitundu by'e Bundibugyo. Eno ne poliisi temuleka kubeera mirembe naye alemeddeko atalaaga ggwanga kubanga alina okujjukiza Bannayuganda embeera gye Uganda gy'erimu. Omuntu ne bw'oba tokiraba tewaliiwo Munnayuganda agiza kugamba nti takiraba kubanga n'abalya ssente bennyini bakimanyi nti obukaawo obuli mu bantu ke katengo ke bateekamu ne bassaawo poliisi okumulemesa ne bassaawo ebintu ebitiisatiisa abantu okugaana okulaba Hisense Nzuba Kyagulanyi Ssentamu. Naye abantu bwe baatuuka nabo bakoowu poliisi tebakyagitya baasalawo kugenda na Hisense Nzuba Kyagulanyi Ssentamu kubanga asobola okubabeereramu. Ebbanga lyabanze talina lwe yali abaliddemu lukwe byabagamba byabasuubiza amala n'abituukiriza y'ensonga lwaki nabo bamubeereddewo ebbanga lyonna era buli kitundu gy'agenda Bannayuganda beeyiwa mu bungi okugezaako okumwaniriza. Hisense Nzuba Kyagulanyi Ssentamu teyandibadde kyali singa abantu tebaamukkiririzaamu naye kyonna kyali abantu baamukkiririzaamu ate abantu baamukkiririzaamu olw'ekyo kyakola olw'ekyo kyabagamba ate nga naye kyabalaga. So si bano bannabyabufuzi abalyamu enkwe ne basalawo okukolera nnakyemalira ng'ate bwe balimbalimba Bannayuganda nti bali ku lwabwe. N'olwekyo Bannayuganda twebeereremu tulabire ku Bekenya kye baakoze. Mukimanyi abeeno tebakoowa. Oli ku Map Media TV. Wama abantu bagambire ddala ntera n'obbagamba nti lwaki ojja ku kisaawe n'olinnya emmotoka z'abanyampi nga sama airport pickup weri? Lwaki temuwagira mwana wange mwagala be mwagala obumotoka pulezidenti yakagwa eno batugalidde. Sama mbakubanga nze president mbadde mpitawo wano era eyo coaching anti o coaching bw'obadde omanyi toli mu lutalo tebasobola kuba amasasi bano bonna bantu anti bwebakuba amasasi babakuba bonna ogamba abasirikale abo babadde bameka lwakuba nti tetuli violent naye nga generation GP
munonda abebusiro bwe kiba kiganye kati naye nze njagala kiggwe kati abakulembeze baffe bwe batuteekamu akatengo singa akatengo kano tusobola okukavaamu abaana baabano baliredde era bw'owulira nga nkendeza eddoboozi omanya saagala bya mirembe kati aa nti tukuume emirembe mpaka myaka emeka bannayuganda munyiigeeko bwe batubulookinga ne tusasula ne batusazaamu ne tusasula wali ne batusazaamu ne tukola emirembe bo tebatusasuza mirembe aa kadi baatugambye tulina kuva wano kilomita 3 lediyo twagisasudde batuganye okwogererako sama kasowulira nga sikyayogera mba nyiize ndowooza omumanyi mpulirira ddala nga singa nnina kyensobola okukola nga nze omuntu omu nga bannayuganda nsobola okubavaako n'ekikola nga omu nsobola okukikola ku lwa bannayuganda twatambudde twasimbudde saawa 9 gwakiro munaana kilomita zetwakatambula tetuzimanyi muwendo amafuta getwakawonoona tetugamanyi muwendo tuli bundi bujjo ate kasowulaba nga nzize ku map media tv facebook omanya biralamu youtube mutusonyiwemuko tuzze ne tuvaayoko tujja kudda naye kati oli ku map media tv mpulira nga abajulizi abajulizi baali bameka naye okimanyi nakati abakatuliki kwe balya ssente abakatuliki baagaana okukkiriza kabaka bye yali abagamba abakatuliki ne bagamba twetugenda kugoberera yezu kristu omwana wa katonda omulamu gwe byakabaka mwanga gwe byamukaja nga tetwagala kukola ki abasajja ne babateekera omuliro ne babatema mbijambiya naye baali 2 mu bameka buuza abali awo bazze kuketta ne wabaawo tuzze kuzinda abo bonna baali baki naye bannayuganda tusukka okubeera abajulizi tusukka okutegeera okusinga bali kubanga ate tubugumiziddwako afuze bannayuganda emyaka 40 emyaka 40 atukogera ku bulimba nakutuzibwa maaso taata bannayuganda omulabye
Abana tebabagobe kusomera abe tusomero tebali gale. Ebambye ja netwa. Nange wano yabuddeko bweddako oli ku Map Media TV. Bouli yanga nyize. Yo. Abakulembeze abali mu kulwanira ebifo twagala okwongera obategeeza muli mbizzi. Buli mukulembeze alwanira ekifo nga toyagala kusooka kulwanirira ggwanga lino Uganda oli mbizzi. Kati gwe weteeke gwe bw'oba olwanira ekifo gwe gwe ŋŋambye wamba tolwanira kifo oli mwana mulungi. Naye buli alwanira ekifo nga ate bw'oba olwanira ekifo ng'oli musiraamu ate ekyembizi kiba kinkolera. Bino bya ddala. Tuli mu bintu bya ddala. Agakulembeze gali eri ganoonya bululu. Era nze bannange temunvuma temumpisaamu eggaali. Maapu tulimu byakuggyako Museveni ate maapu weesimbawo najja lwa nsonga y'abakulembeze abalinga embizzi. Bamazeemu eno yonna yonna tulina abakulembeze. Abakulembeze bali mu kwesooka bifo ne 2-2-3 mugumu waliwo abeesoose dda. Gundi sookayo nze nja kujja 2-3-7 tuyina abakulembeze nga balinga embizzi bagenda ku TV kati bagenda ku zi radio nga bali mu kutunuulira bifo
era banange mwete mutunuli abana ba struggle abana ba foot soldier ngabata andiso kujjo kugamba tujeyo tujeyo ebyo kulwanyisa tutunuli abana abakulembeza abalinge mbizi kubanga tumanye betegekera era bagala kuleta buzibu mugwanga tunali baleta tuyina ekiteso mpuga kyaleta mpuga ayagala abakulembeze abaganda baffe mwenna muve mu kyo kulonda president mpuga kyaleta bamuwadde sente nyingi mpuga bamuwadde sente nyingi okuleta ekiteeka mu parliament ekijjako bannansi nga tokyasobola kwerondera mukulembeze wa ggwanga mpuga yakirese so abakulembeze bonna abagwa mu kiti ekyo balinga embizi bonna mubakyawe Dogo City. Abana nawe genda ofune ekifo kyonna Glogo City. Bana abakulembeze batumanyira twagala kujjayo mu 7 bo baagala bifo. Kati bwe baagala bifo kati bulumbe nga bwe tulwanyisa mu 7. Yogera mu luchonjo mu konjo ndaka ndere banaye yoyo ni mupa mukoma kwa mupa mama rapa eh ndaka ndiwa bantu yoyo ndaka ndiwa bantu ndiye president wa tuko kulala oni president wa tuko kubali pa oni muzei yoyo bantu yoyo eh president wa papi Okay, ori ku Mapo Media TV. Ekyembizi mba sivumye nnyo. Nakikoppa ku mwami Yoweri Kaguta Museveni. Mba sivumye nnyo ekyo nakikoppa ku mwami Yoweri Museveni. Nawulira nga ekigambo mbizi kisobola okubanga kikola. Era kyakozesa kyenkwotinze. Ewa mwami T. Habulwa avuma nnyo embizi kati abakulembeze ba National Unity Platform n'abakulembeze bonna aba okuludde oluvuganya abatulimba nti bali kuludda oluvuganya naye ng'oli mukulemezaako nakyemalira oli mbizi ali mukunoonya ebifo ali mukunoonya ekifo ng'onoonya essaawa zino muli mukunoonya bufo muli mukuba baana abatabawagira eyo munoonya bufo So and then I will go the network. You're a champion. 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 Mumburi ekifaana and Chirikiria oba neyogeza nze kanamu. Ade namu abaliko nja bavumamu. Mugule National Unity Platform membership card zimuzikulira abantu bammwe twagale namba ewere omuntu ya siringi 10 neziwuwe obanga muwadde abantu abali eno siringi 10 runji gwebera ka abali eyo ngoli weno chenjo ali weno bukonzo teka mu abantu nga 10 gwe mutwalo gumu bantu 10 bagulie membership card fetu noonya namba I'm going to go to the hospital.